It is the final channel B in the no. Basajja mivule. Basajja mivule. Awali wa mzalawa. Basajja mivule. Basajja mivule. Seo basajja mivule. Akala kala ne basitola. Hii. Yakugamba president. Akala kala ne basitola watu. Na ye rolaba anti. Teyaba de yeye. Hii. Teyaba de yeye. Kuba uweba yiyo. Wachiri kube chikalu ebere kunguru. Na ye, yabi nudeko wati, atata ambula direction ye, muu. Na ye, tumanye inzo waji ye. Kati yuchitekeza mwemwe na wade wazala wawasajia mivulenti ya yike vivi. Awalase mute ya yika vivi. Alabika ye general. General wasajia mivule. Wasajia mivule ya tulaka famu. Mwealundi renkoko nebi kama ji. Negazale mbwa. Embwa emaro kuzale embwa nezale ntenzungu kwegamba zabike ntenzungu kati zazadde budumizi oba zazadde training ya maje okubiranga kati akala kala ne bastola olusi omuntu akole chintu osoka no studyinga what was the interest of the story or the interest of this picture or the interest of this video basajja bivule yagadde kulaga bantu nti musajja wa amanyi. Musajja wa amanyi umanyi mwafirika obuyinza butambulira ke mundu nekati bachaliba nga bali mu America mchimanyi umwana abeerawo nekagala ye nga ajitadde na mubutu atambula nayo techitisa nekati watu wasajja mivulachi manyi chiringa abantu abambale ngoye za maji ndoza mulabye ebanga lyo nanga baleti ne people power bakayana emundu bwe buyinza mu Africa emundu bwe buyinza mu Africa so basajja mivule okola akatambi akayagadde kulaga nti obuyinza bulina. Ayagadde kulaga nti amanyi agalina. Ayagadde kulaga mbuno alina se. Because abane mundu. Abera ne se. Abane obuyinza. Abalina right over you. Kyagezako kulaga. So, eyo social media. Photo ne video ebi trendi ingakati yemaba sajja mivule. Agezako kulaga bonna abamugamba nti ya yike vivi. Aba munafu ya wapenge penga aba muita basajja michi. Penge penge damu ito musajja. Musajja atulaze ko damu muite ekigambo. Penge penge agina namuita ninga acha cha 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 cha. Basajja. Basajja tu. Basajja tu. Basajja bivule penge penge kati damu epanke omusajja huyu ajirese. Nini penge penge sebo yatulaga koko nalaga mbuye watabu nyo afumite obaba mufumite biso bafumite biso nalaga yona yoku mundu ndoza sajja bivule nagamba nkoze ntia ninayo mukwano gwange ye na genero ndi mulina wachitampa mune nkola yoka video kano nenda gense no ntinze simanyirwa se panke wako. Hana, 2020, guamangu ne 2021 agwe. Ensi ya fedeyo mireme. Ensi ya fedeyo, tudemu celebrity gossip, tudemu bintu vya fe vya music. Senjigo mukambu agende, ai mukame yo sala. Kubanga, simanyu wachaba na Uganda, tuyiewo nyo mubiri kumulundi guno. Tuyiewo nyo mubiri kumulundi guno, sichitegira, abantu tebachi afayo. Abantu tebakyafaayo buli omu ayogera kyayagala, buli omu alaga obuyinza nga bw'ayagala, buli omu awakanya nga bw'ayagala. Guno omwaka guntamye 2020. Twamusanyukira. 2020. Enyimba nezivuga 2020. Naye 2020 atutwala supidi. Abasajja abakulu bebuza amagezi. Akola ebintu n'ogamba kati ekyo kyaki. Abato nabo bayiwawo mubiri banamawulire fede tuba mukamoli ne tulaba gambo wa tujja kulaba katulabe birabe bino tujja birabirano mu nsonda nabagamba temuyiwawo mubiri si kirungi nnyo okuyiwawo mubiri kubanga oluso inzo obutagujjawo inzo gwiwayo ne kugendera ddala toyiwawo nnyo mubiri kale teeka wokko ku mubiri neto guyiwawo nedda sebo. Kubanga eno sizo nje tulimu. Etuka negwa. Etuka negwa nugamba kati. Chive nyo wanyina faba fude. Wagana faba fude. Mufa. Si mufa anti katonda ya jitege seba febati. Nga waliwe yabase. Nga waliwe yabase.
waliwe mbele yale so kufa kati nga mkwe kalakase moto kabazi fuga ngobu benje na obu wata abantu ngo jeka masasa agaku babano ngobu benje watako ebiziro paniki ngeyo kati bano wali yano watu lagobu mundu mundu weyo chamanyo kubane mundu chamanyi nyo na yate chisinga amanyi bwebude nti time tells it all. Ee obudde nze nagenze n'ezuula n'engamba nya ekyo ekisinga amaanyi bwe budde kati sikya ddaawo kugamba nti bannaaye bannaaye bwe mba nina kyenjagala nga nkiwa obudde bwe mba nina kyensabirira nga nkiwa obudde. Time is the biggest gift you can ever have. Kyova olaba mbagambye temuyiwaawo mubiri toyiwaawo mubiri kanga munaye toguyiwaawo mukiwe budde obudde bwo bujja. Waliwo abasajja yari radio and wizo. Ozanyisa obudde. Obudde. Wasumagira wende. Obudde. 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 Byama nebibwasa. Obudde. Kyekintu ekisinga. Simanyi. Kyovola wagamba obudde kyekisinga. Basajja bivulu ono. Yaliko ng'omusajja ayogera nzijukira ebiseera byo nali nkyali yanga. Omusajja ono ng'ayogera kaboozi naye kyezijukira kano kakabanyumize ku basajja mivulo. Basajja mivulo yasooka n'aleeta omusajja oba omulimi asinga. N'agamba okimanyi osobola okulunda empuuta n'ogitunda 300,000 ng'ogirundidde ng'ogirundidde mu pipa ku lubalaza lwo. Okimanyi osobola okulima greens mubikebe n'osobola okufuna ebintu ebijja mu eka ng'olyawo ku lubalaza lw'enju yo lwaki togaggawala. Mutima gwange ne ngamba basajja mivu alina okuba musajja mugagga nnyo naye wayitawo obudde nga byonna byonna tebisoboka. Lunda obumyu akamyukamu akamyu kazaala obwana we buti erererere tugenda olaba omusajja alaze faamu ate faamu si ya mchina mchina ate nayaga nali manyi musajja mugagga nnyo ngenda owulira looni zintwala amakaba gatwala kwegamba ebintu byonna obiwa obudde osobola okumanya amazima kati kino kyo tukiwa budde emundu eno ebaya abasajja mivule tukiwe budde webanga si ye ng'akaalakaala nayo ndowooza poliisi yandikoze ogwayo eyite ku basajja mivule emubuuze ekikaalakaaza n'emundu chichi oyagala kubani oboti satisani kubanga chimanye chimukuteeka lye mundu tolina kujiraka chofola baliwa abagamba ndi mu Uganda omuntu asobola okujja n'agamba kumukolo mujebale okubera kumbageno yezembe ga wa government omukulu kati wadowo simanchi akongerako nindoza kanjireke wentyo kandiko ka video ka Bobby Kano wembagamye nte muyiwaawo nnyo mubiri Bobby Wine era abantu bazze kukubo ne bamuwagira tebatambudde naye ndoza Bobby nawe akokalabi okusinga tambula n'abantu ne bakubwati ya gasi n'amasasi abantu bayimirirenga ku luguudo bayimirireko pakuwevingire ogende mu tenti oyogere n'abantu bibiri oveyo nga bakyayimiridde ku luguudo oba wevingire kigwe olw'ensonga abantu nga tewannabaawo bya bufuzi tuba tutambula mu kitundu tuba ba mukwano era tewa baakugamba ssenyiga mukambwe tewa baakugamba masiki okitegeera ne munnabyabufuzi wajjawo ssenyiga omukambwe ajja awo bagamba bane masiki awo bagamba tolinya boda kwolinya buli lunaku nga tewali munnabyabufuzi kati akakodyo ke mukozi olwaleero okulaga omukwano gwammwe eri Bobby kalungi yimirira ku luguudo Bobby vuga supidi yo mpola mpola abantu bawevinge nga tebazze abantu bo omuntu akwagala ku mutima basobola omugoba okudda mu nju naye ku mutima abawuwo era n'akalulu kabakako ndowooza bwe tunaabeera bwe tuti tetujja kuddamu kufiirwa bannaffe mu ngeri yakyo enoonero tewali kya bugagga kisinga bulamu obulamu bukuwa ensala
Hii, bukuwa entege kabukuwa bulichimu. So, tusoke kuwa balamunga tetunadda mu bintu bya kudao nti kuyiwawo mubiri. Imiri ya kuduka alyo, kuba bayi. No musirikale wadde bamugambye. Kujja kwa luwa basirikale benalaba abakuba abantu abali ku makubo mbunabo. Mbunowo imirira ku kubo bakubo inakubanga okola. Hata bavubuka bagamba tebana mirimu. Simanyi yava ku mulimu gwe misinde kuba aze kuba bayi. Those are behavior. It is the final channel being there. No, I'm out. Eh, Nedda. Kujuki's Happy Faces Give a Smile project. Naba gambye twatandise onako olwaleero tulina bye tuwadde ebintu videos kyalimu editing. Mujazifuna 1st December. Weekend oyo natujja kuba tugabane Saturday era tugabe. Mu December buli lunaku walina okubaawo video egenda kitegeeza ze video asatu. Bye bantu asatu. Buli lunaku walina okubaawo video egenda ku date. Ne tusobola n'okikolanga olunaku olutuwa abantu oba babiri oba bakiwe batyo. Kitegeera. It is the final channel being there. No? Amau, nkusaba o contributing it. Nkusaba o contributing it ku project yenu. Amau.